yesuwe nsanyusa omulundi omulala okubeera wano. Nasooka okujja wano eryato lyali lifudde, empewo ne zituwungula ne zituusa wano, ne mbawo buvi byange kuwummulako, nensangawo abavubuka abamu bewafeeyo Kamwokya, abamu beebusaabala, kwekala ne nkolayo emikwano wano. Naye kye nasooka okulaba tewaali toyi, era twayogera ne pasita ne chairmani ne bansaba bemanyi nayo engeri gye nnyinza obayamba. Ne mbasuubiza nti njagezaako okola ekitono kye nsobola, naye nze nzeka simala. Ne mbasuubiza nti nja kulaba n'emikwano gyange nabo mbalage nti waliyo Baganda baffe Yesuwe abeetaaga obuyambi bwaffe, ekitono kye tuba tusobodde okukola. Twaddamu ne tukomawo ne Babi. Babi alina ttiimu ye, babayita ba Caring Hearts Uganda, era twakwatagana nabo ne tuyamba kuzimba toilet nga tukwatagana n'abakulembeze ba kuno. Naye nga tekimala, nga bwe nali mbasuubiza nti ffe tulina bingi naye tusobola okutuuka ku mikwano gyaffe eyo, twakwatagana n'emikwano gyaffe abalala, babayita Heart for Children oba omutima ogw'abaana, nga bakulemberwa mukwano gwaffe oyo mukyala bamwita Kaitesi. Era twasobodde okuŋŋaanya obuyambi butono bwe tusobola kati obaleetera. Njagala mumanye ebiseera by'omumaaso ebyammwe be bano abaana be mulaba. Ekyo tokibuzaabuza, mu myaka etaano abaana abasinga wano bagenda kubeera abantu bakulu. So kye tubateekamu kyekisobola okukola ki? Okukyusa embeera yaffe naddala mu kiseera nga tetukyesobola, ate nabo okugonza obulamu bwabwe mu kiseera ekyo nga bakuze, baleme kutoba nnyo nga ffe bwe tukoze ki? Bwe tutobye. Ekyo kitegeeza nti tulina okukuuma obulamu bwabwe. Omwana bw'akulira mu mbeera nga talabirirwa kimubaako nekyo kimukola ku bwongo. Omwana endabirira gy'omulabirira naddala obuyonjo n'omuyamba n'atalwalalwala, omwana bw'alwalalwala kimukyankalanya ne ku bwongo, kimukyankalanya omubiri, kimulemesa n'okuwangaala. So obuyonjo kikulu nnyo. Mbebaza nti kati obuyonjo bweyongedde, nsanze ne latrines endala ziri mu kusimibwa. Banange kirungi nnyo ekyo, mwekubireko mu ngalo. Ebintu bye tubaleetedde mu butuufu muli bangi nnyo, tebisobola bamala mwenna. Just kabonero kakugabanako nammwe, era nga nammwe empisa twagala tugibasigemu ey'okugabana n'abalala. Tusinze kutunuulira baana bato n'abakyala abalina embuto, mpozi n'abazadde, kuba abo abantu nga mukimanyi bulungi be basinga okwetaaga okulabirirwa. Saba mumpulize, bamaama bataata, emifaliso egyo tugireese, naye bambi mbasaba mufube mulabe ng'abaana bammwe be basinga okusula obulungi. Saagala kusanga mukyala ng'omwana we omugye omutadde eri ng'omufaliso gw'ogusulako. Ogwo mutima si gwa buzadde, okitegeera? Ate n'abala, saagala mukyala omufaliso oguteeke mu bizinesi, gulongose bizinesi. Kino emifaliso gy'abaana. Ekyokubiri, mumanyi nti mu Uganda tufirwa abaana abasuuka mu kakadde kalamba nga bafa omusujja gw'ensiri. Ate ng'omusujja gw'ensiri ky'ekintu ekisinga okubanga okwewala, kitya? Webake mu katimba k'ensiri, ensiri tejja kuluma, tojja kulwala musujja. Naye bw'otwebaka mu katimba k'ensiri okujjanjaba omusujja, ekitono ennyo giba 5,000. Wano buli ayinamu 5,000 musawo waniko omukono. Kitegeeza bw'ofuna omusujja okujjako nga Katonda akuyambye n'owona mangu, naye oba ogenda kufa. Gwatuli ku kizinga. So mbasaba obulamu bubutwale ng'ekikulu, obutimba buno temubuvubisa. Obutimba buno temubuvubisa mukene, temulundiramu enkoko. Buno bulamu. N'ebigambo ebyo nsaba pasita atulungamye. Okay. Tujja kusooka, waliwo abaana.